Yes, owekitiibwa President Ssebo Nkosaamu ekitiibwa, nze omumanyini omulwanizi kungwe kojja omugezi. Naye Ssebo owekitiibwa owekitiibwa President, waliwo Ssebo we mpulira nga emotions ziri nnye. Waliwo ekitambulo ekituuka nga kiri nnye, because owekitiibwa President, don't expect me nti mbeere n'empisa nga njogera n'omusajja mulabe engatto ze, ye musajja mumulabe engatto gy'alina. Ye yagikubye eddagala, naye kabaka wange ali mu kinniigiina mu kirabe bwe kifaanana. Mwe Abaganda bannange, mwe Abaganda wallahi, mwe bwe muvaayo eyo nga muddayo nga mwasaamirira ku mikolo gwe mubeerako, Ssaabasajja waaligwa nange wendigwa, Ssaabasajja waaligwa nange wendigwa. Mwe likes of bamuwanga kivumbi, mwe bamuwanga kivumbi, mugwana kuba na mbooko. Omusajja wallahi bamukutte gwe gwendawula ku bigatto byonna byonna ebyabaddewa ebyabaddeawo. Ate njagala okubagamba bannange, eno ennyumba si Ssaabasajja Kabaka mw'abeera. Eno cottage, waliwo bwe tuyita bu cottage bu attached, bubeera attached. Kati wano Ssaabasajja Kabaka we yabadde akoze ki, we yabadde azze okumiitinga ono omwami ono. Kakati nabadde mbabuulira, ono omwami Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yamusisinkana ku airport e Windhoek n'aba SFC bana n'ono omusajja, ne bapangisa emmotoka ziri nsatu. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ne bamutransferinga okuva e Kampala, okitegeera, ne bamuleeta e Windhoek, ne bamuggya Windhoek. In fact baasula na Windhoek olutalo olunaku olwo. Ndawula okimanyi bulungi, naawe Mayogo okimanyi bulungi nti ono ono omusajja ono gw'olaba, ndawula ono, mukyala we tabeera Windhoek. Mukyala w'ono omusajja naye bamuyita Dokita Ndawula, consultant physician mu ddwaliro, eddwaliro eriri 700 kilometers okuva e Windhoek, mwe gye muyita Windhoek. Njagala wano muwulirizeewo. Ono omwami Ndawula ayina mukyala we, kubanga Ndawula ye teyasoma. Ndawula ono gwe mulaba, maama we yali akola mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka. Maama wa Ndawula yali akola mu kati nga bano bandawula baakulira mu lubiri. Ndawula njagala okugamba, waliwo olugero lw'Oluganda olugamba, bw'okula n'abalangira toba mulangira. Ndawula leka kwerimba, tobangako mulangira. Ndawula tobangako mulangira. Maama oyo yali akola mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka, tobangako mulangira, leka kulimba. Kakati bwe tuba tusaba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, tumusaba ono omwami Mayegaye yamumukwasa ono gw'olaba, yamuli in control. Kati ono omwami gwe mulaba Ndawula alina mukyala we akola mu ddwaliro baliyita Inajokwe Hospital. Eddwaliro lyo liri Inajokwe, akalwaliro nno katono kalinganga nno katawuni kali eyo, kali almost 70 kilometers okutuuka ku boda ya Namibia na Angola. Take a look at how they humiliate Ssaabasajja Kabaka. Okitegeera, kakati mbadde mbasaba mukwate nnamba eno, kubanga mukyala gwe nkugezezzaako n'ogaana. Mukyala gwe nkugezezzaako n'ogaana nga njagala okwogera naawe. Ate gwe mukyala Ndawula ntegezeddwako nti mwakomawo nga mwenda mubadde Uganda, mwakomawo nga mwenda obadde Uganda ne Ndawula. Okitegeera, because njagala okukutegeeza, Ndawula alina omukazi omulala. Ndawula twamaze dda okuprofayiringa, oyina abaana bo. Oyina omwana wo omukulu asoma South Africa, akola masters. Oyina omulala akusoma South Africa, oyinayo abaana babiri nga boona omukyala ono mukulukulu. Naye nkwegayiridde olwaleero ne nkusindikira message, wambulookinze. Kakati bannange mwenna, njagala mukwate ennamba eno, ono omukyala mugende mububuuzeeko. Mukyala Ndawula, Dokita Ndawula, ng'oli consultant mu Inajokwe Hospital, ng'oli
physical consultant mu inajoke hospital ngwega iride ogenda kuluzinga ebintu byokolerede Namibia for such a long time singama yegana abayingiza mu buno obuyaye yaye okusoka twamaze dde okuwendula abantu abali ku Twitter njagala mmwe mwe namwe nabali kuwano mugende ku X kati bagiita X ku Home Affairs Ministry of Home Affairs Home Affairs ye Namibia mubagambe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali eyo illegally without his will nchiddamu ono Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali mu Namibia without his will bamusindikayo gye baagala akoleki amawulire amabiga enjagala okubagamba amawulire amabiga enjagala okubagamba mpulira n'amaziga gannyunguka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ayina neurological problem fenga abamanyi olulimi olwolusayansi oba olusawo ayina neurological problem neurological problem yejetya takyasobola kusengeka bigambo nga bwe mbisengeka Ssaabasajja Kabaka wa Buganda takyasobola kulaba kintu ekyo n'akisoma nti Mayiga twagala Kabaka waffe ayina neurological problem eriye problem esooka kukanyoka wulire gwe baamuwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ya losing understanding Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ayina organ failure ekibumba kye tekikya functioninga bulungi kidney ye tekya functioninga bulungi mwerabe mumulaba n'enfaanana gy'afaananamu mulabe Ssaabasajja Kabaka bw'afaanana balinganga abamugambye nti noseka mulabe bw'afaanana ogwo omutwe ogwo tegukya functioninga era ky'ova olaba nga sometimes bamupangisirizeene ennyumba ku ssente zammwe abaganda bamupangisirizeene ennyumba ewala eyo kilomita 7 okuvaawa mu kibuga Windhoek gye bamupangisirizeene ennyumba gye mulaba eno ennyumba eno ze mulaba ziri mu gundi ogiraba emabega emiti egyo egiriyo eyo baalonda n'ekiyumba ekiri kiipu gye baamuteeka musajja wattu ali mu basirikale ono omuyaayo ono ndawula yamukolaki kakati gye mbadde mbasaba mutotinga ennamba eno wammanga n'omukyala mumubuuzeeko kubanga mukyala gwe nkusindikidde message nenjagala njogereko naawe mukyala gwe okoledde emirimu obeereddewo ndawula ono bwe yali omufere nga talina mulimu gwakola ate ndi mukyala dokita ndawula muyina ki WhatsApp group kye mulimu mwenga ba dokita omanyi naffe bwe twasooka okugenda South Africa eyo omanyi ne bw'ogende walala bannayuganda baba abeefuula nti baasoma bo balaba nti bategeera nnyo temwagala kwasosiyetinga na bannayuganda bataasoma kati mbasaba mwenna yes problemu gye mulaba ku Segirinya problemu gye mulaba ku Kadaga ye problemu eri ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kati mbasaba mwenna mutaipinga ennamba eno ono omukyala mumubuuzeeko eri plus 264 njiddamu ennamba yono omukyala kubanga ye yandawula ye akyakozesa ye Uganda ye ali mobayiro kati seba ali mobayiro agenda balimu ebintu byonna byonna bye bakola biri illegale era njagala okubagamba mwenna balaba vidiyo yange eno nga mumanyi mukyala dokita ndawula ono mubagambe buli kintu kyonna kyemukoze kiri man under it's illegal sende zonazona ze musindika it's under money laundering kubanga mukimanyi bulungi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwamutuusa ku kisaawe alina diplomatic passport yete bamubuuza bintu biri awo ebintu byonna byonna bye mukola gwe mukyala gwe oli doctor oli physician wabeererawo omusajja ono obufere bwe yakolanga oba okitegeera kakati ennamba eri bweti muwulire ennamba bwino ennamba eri plus 264-81-129-3307 eri kasaalaba 264-81-129-3307 nkiddamu ennamba eno eri plus 264-81-129-3307
Sesanga, yes, sesanga uya jiwandise. Enambe yo mujikwato yo mchala mumumbu ulizeko. Enambe rika saraba, biri mukaga nya, munane emu, emu biri muenda, satu satu zero musanvu. Erinya, bamuita doctor, doctor ndaula. Nkunonyeza mu bulungi n'ogaana. Naye kati njagala abantu bajje bakubuuzeeko. Mwe mulina Ssaabasajja Kabaka. Abaganda mwenna mbaloopera. Ono be balina Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Mayega bamusima Golinga nga bamukozesa Museveni kwe kumusima Golinga ne bamuleeta e Namibia. Bano be bamulina. Omukyalo oyo njagala mumubumbuulizeeko. Baganda bange mwenna mwenna abali ku Twitter. Mugende mubere nga mutegeeza gavumenti ya Namibia. Ku Twitter account eyo kweri ya bajiita Home Affairs Ministry ya Namibia. Era ne post ndowooza mukirabe. Erinnya bamuyita Dr. Ndawula. Erinnya baliyita Dr. Ndawula. Okitegeera. So mwe Mayiga twakugambye nti we are ahead of you. Kati njagala Mayiga oveeyo ondage Ssaabasajja Kabaka e Uganda. Mayiga bw'ovaayo n'otulaga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'ali Uganda ngenda kuva ku internet. Njagala ennamba eyo mugitayipinge mubeere ng'omukyalo oyo mumubuuzaako. Bwana asiimwe Ssebo Pastor ennamba eyo ogifunye. Mumekinge shuwa nte ye namba mujifuna. Oyo mchale ye namba tasobola kujiru uzinga. Kubanga ye namba. Oyo mchala ndo wa amani gwe mulaba. Omuchala she's a consultant. Akola gana kubachi kati I'm very worried. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ayinzo kuserere na mochi. Mubuwanga anguse. I'm very worried. Binobe nabene mulaba Mayigabe ameketa amanyo. Alabika atutegeka. Bino byonna byonna bye mameketa amannyo bino Mayiga alabika atukola ki. Atutegeka. Njagala bannange bwe wabaako munnange ng'ali Namibia wano. Eddwaliro, ono omukyala mu ddwaliro lyakola. Situmanyi oba Ssaabasajja Kabaka mwali admitted. Situmanyi. Eddwaliro baliyita Onanjokwe Hospital. Ekigambo kiri nti. Onanjokwe bachi spellinga chiri O-N-A-N-J-O-K-W-E. Njagala nalyo muliwandike. Eddwaliro ono mukyala mwakola. Okitegeera. Bannange sima wano gundi zazze wano. Stars zazze wano sisobola kutayipinga. Nandibadde ndi tayipinga. Kandabe wano bansobolo. No. Sisobola kutayipinga. Wachaliwe bintu ebinkwatidde. Ha. Vero nkoyoyo webale nyo webalire ddala. Lye ddwaliro. Baganda wange mwenna bali e South Africa. Baganda wange mwenna bali e Botswana, bali e Zambia. Musobola okusaliikiriza. Bannange luno olutalo lwe tulimu lwa amaanyi. Buganda Museveni okuwangula olutalo lwe lwe mulaba. Yamala kuleeta oyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Nchiddamu nze nali muvubuka muto. Museveni okuwangula olutalo. There is no way agowokera kumacha n'osinika amannyo nti oli wa nnuupu. N'osuubira nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bw'abeera mu bulumi bw'ati. Mbuffe ng'abaagala okulibaleetinga eggwanga tebitukwatako. Oba oli mugwagwa. Eryo eddwaliro eryo lye mulabye Enanjokwe Hospital. Muganda wange gwali tayipinze waggu. Chiri no. Henry Kayondo chiri A O N A N J O K W E. Onanjokwe Hospital. O N A N J O K W E.
Aha, dori ni sanyu wa mali elio. Elio liye duwa alido. Baganda wangemwe nabali ye Botswana. Abali ye Zambia. Abali ye South Africa. Namu abali ye Namibia. Muso wala nyo nchimanyi wala nyo vugira we sawa munana. Imagine sawa saja kawaka wa Buganda. Mwamu isolatinga. Chovola wanga buli naku mayegawe tukubuza. Olimu kumeketawa na amanyo. Buli we tukubuza wanongo meketa amanyo. Buli abantu lwe bakubuuza baagala okumulabako ngo meketa amanyo. Okulaba basawo be. Uliya bo walimba nga abantu. Kabaka yagenda Bulaya okulaba abasawo be. Abasawo bali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bwatyo n'abasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda nga abasawo naye yennyini nga bamatidde nti essaku atuuse mu bujjanjabi. Songa eno waliwo abakiise abamu abasabye okubateerawo embeera eyinza okubasobozesa okulaba ku Kabaka mu kiseera kino. Mbadde mbuuza engeri Ssaabasajja gy'ali omulwadde eyo n'agenda eyo. Kati ffe abeesobola tetuyinza kugenda kumulabako. Oboolyawo ne tumutwalyayo n'akalagala akaganda. Naffe ng'abakiise ndowooza nti tulina ennyonta y'okusisinkananga Ssaabasajja Kabaka okuba nti tugamba abantu nti ye naffe Ssaabasajja Kabaka twakoze eki twamulabyeko. Akati singa ngamba Obuganda nti mugende mumulabe. Okawulira omusajja yakagamba bugambi nti ffe ng'abalina obusobozi. Era ky'ovola amayega bwe wamuleeta Namibia tewamuteeka mu Windhoek. Bwamuleta tugeze omuleseeka e Uganda tewamuteeka Kampala. Wamutwala eyo ng'ekkala mojja okumuhumiliatinga kati gy'oli mu kulimbira abantu. Mbu n'ennyonyi ekisaawe kye Namibia ssebo kinene nnyo. Ate kati kano kengezezza n'enjogera wano ogenda kulaba. Bannayuganda bagenda kureidinga Namibia. Kyovola bamukowoola baganda bange mwenna abali e South Africa, abali e Botswana, abali e Mozambique, abali e Malawi, abali e Botswana, mwenna mubeerenga mulumba abantu abo. Mayega tuli bagezi. Totusuubira nti nno ffe tuli basiru. Totusuubira mbu ffe tuli basiru. Tuli bagezi. Tuli bagezi, njagala okugamba ekintu ekyo. Tetuli basiru, totusuubira nti tuli basiru. Totusuubira nti nno Museveni ffe bw'atuwasa asobola okutuwa ssente nga mmwe Mayega n'oluuzinga ne kapasite yo. Mayega kati mbuulira. Muntu ky'asobola okuzaala omwana we Uganda n'amuyita erinnya Mayega. Mayega mbuulira. Muntu ki kati asobola okukeera ku makya n'agamba omwana we mu abakyala abali kuno osobola okutuuma omwana we erinnya Mayega. Oyonoonedde famire yo. Oba okitegeera? Kati ndowooza tuyinza okuba nga twogedde kati n'omukwata n'omukola ki? N'omukomyawo eka. Naye njagala okugamba ne Windhoek. Wali gye muyita Windhoek tulinayo abaki? Naye Mayega this time ogenda kutegeera bannayuganda. This time ogenda kutegeera bannayuganda. Naye bannayuganda bannange kye mbasaba. Njagala buli muntu yenna yeeyita Omuganda. Munansonyiwa nnyina ka audio ke njagala obba pulayingira. Kalimu provocative language. Kalimu provocative words. Naye munansonyiwa ebigambo bino nnyina obba ku. Bannayuganda twefuula abasiru. Bannayuganda twefuula abasiru. Okiwulira? Twefuula nnyo abasiru. Ate naddala ffe Abaganda. Ne musuubira nti okubeera Obuganda. Tuyina kwambala ago makanzu n'obirabye ebisajja ebiganda ebikazi ebiganda biri e Toronto mumugulawo Kabaka Foundation. Mumugulawo Kabaka Foundation wallahi nga Kabaka afaanana bw'atyo. Mwe ebisajja ebiganda n'ebikazi ebiganda ebyebuza amagezi. Naddala mwe biri mu diaspora nga musobodde okukola ki. Kyovola banga bano abaana babavuma nnyo. Enene challenge njikoledde Baganda. Abaganda muli basiru wange bantu basiru Baganda. Gimewana wana mbusimanya mwine wakaba kati mulina.
Mwiyo mbigambo ya nanebu ya gama antivaka waka badao niwa tewina mgungu chifana nchiri yao yimimo kutegira. Challenge hiyo kuchiri mnigina wete. Challenge hiyo. Injo chezo. Mwiyakala kutegire bukambe wazo kizo kwate kukabaka wazeyo. Niwubo tewa mbuno limuntu inabulichimo inangalo yugirachi wala igendo yu kwate kukabaka wazo zija kuruma. Uhulida. Ziku ingile mnyendo. Uhulida. Zija kuruma. Zija kuingile mulipati ya mobili gu. Ukumekeleze nga zikuse. Ukuzanya mzanyi zikabaka wazo. Chemuja kutegachia chendo chirishimu. Waka baka. Tevuli nga bukulimeze lalabo na. Wakumeze wabuli fake. Pateka uteki. Puni waka baka katuna ya buteka au ya bublesing. Kupaku mnyaka jada before Yezu. Wale waka baka. Hashtag that we blessed. We real. Chukula wabusangane mubisolo. Wabusangane mubichi. Mubiwuka. Wale sinza kechuhuka nga chine president. Abina president wayo, ilani wakabaka wayo. Echitigeza nti waka wakabuli blessed kufa waka tuunda. Kati mwabaganda batanya wata wakabaka wa mwene, musidi wale, musidi kabusizi muna kutike tukuleka na vuleka ani. Kutifigira. Kutika wa action. Kutifigira. Kwa tete joche zinda kudene zileka na vuleka nyinga kwa takabaka wazo, zikulumira u, zikutira u. Okuwa bia habidi kabaka baye mulugunyanga wege mbia jarimu tisini nonji up to now uchifani nyo chalabi seko alimu semu ya Afrika alimu yobo wabama sekini nimuga mambuno mde muda ulimugana busumanya kabaka wali kwa uendigwa mbalika sukele mbazi ndijibasa na manyo mbao mwila yae ele chaka kudamuku ya ligambie vyo kabaka mwanga sodo kuhilanga wambiwa kwa kabaka tasina kutata sura kukweba hidira ilanga wengazi na njuchi zino kulwanirira kabaka wazo sasa iye kweba nilira mwamu ina okulwanirira kabaka wa mwe ino chada nji mjirabi eh ulengi na tinu ka eriko ringi ina kabunda ya kenja ulu tina wefandezi nitu na andala istegi zanti zite gendo ni kabaka wafi temda mungu gama kabaka wali kwa wendu gwa mungame kabaka wali kwa siri gwao walika sukide mbazi siri jiba kanijide kandaya kukuba kubanga chitufu katitadi kukutidi mbazi igenda kumukubesi ngene mkubie halimbu wambe mfute mfude kuteka we mbeira nema wali wallahi ya waganda mwe wallahi wana yuganda mwe tuko zomulimu tu investi nze barumbuye ba simwe ba umaru chiseka waluwa abana abali ya Uganda ba nusufa nakato ba mumiransa nafu walai ba mirensa nafu na imwe ba muanga chivumbi muli wano muli ba masayansi mwe ba kakembo ba masaja ba luta maguzi wa ogede kaba katasobola kuvayo na abagamba banange ba mpamba mfetuli supposed yo kubayo racho vola bono mwana akugambye nti olabe ebinyonyi obostegera kabaka to musubira nti agenda kubera nge mpologoma eveye ku government am the king of the jungle nedda kabaka tulwanyirira mulwanyirire neno olabaga minister wadde nokogera ye kigambe kifanagana bwechiti nolabo gukazi nogukyala gonago naguli one the only thing gwagenda bugenzi mbusimanya kushia kuchalira nsiko mbusimanya kukola chi. Shame upon you mwabeyita abaganda. Shame upon you mwabeyita bana Uganda. Mwagala mulabo obwakabaka bwe tubadde tusigazza. Museveni babu ya humiliating obwakabaka bwale nzululu. Wallahi najja na abusanyawo. Tewali wadde nensi yonne yakera kumachana engama ngo. Fe good enough mubadde mufunye fe. Neno labe chana chiwala, nolabe chana chirenzi chona chona techimanyina kwemwa, chona chona chivayo chigama mbotuvuma. Nze nza yogero obwogezi nze nsinga mayego ya akwata saba sajja kabaka wa Buganda na amuteeka mu nigina. Nze. Lumbuya yogero obwogezi omusajja na risking obulamu bwe. Njagala okubagamba Lumbuya tafaanagana ngaffe. Kubanga nze bw'ojja wano okunkwata. Okimanya. Mbune muvayo mbufena fena tulibu. Kino chuduli zibaga laliwo. Techinye ganga yono luna kunoru. Mwemwe na mwenaga china gukamu mwge na mw BBS telefaina. Mwalawe statement ya BBS telefaina jiyakoze. Nakwata wano musajja gundi ne mchunya. Omusajja medin seleko sebuliba ne mchunya. Nababuli la mazima. Nera stiru mucha akanda guka kati mwge na kweyo CBS. Mucha manye musubi nanti CBS egenda babu lile chitufe chifaka kabaka.
gakazi mwene gasajja mwaga ganda nemuvayo wallahi nemuvume bigambo byaffe nze ndi musajja musilamu nasala wabu silamu nemuteeka wali nemanya nti abasilamu nabo bali awo abasilamu mwena mwena muli awo musajja gwen salutinga ali sheka chiti obane seka kasimu na abasigadde mwena mwena ono nakibinge bamulamba bamubulire kutambula magundi na ye kankubulire gwe simanyo mulangira junju gwe nze nakugambye gezaako kyale bungereza manye nti oli bungereza abangereza sibe batta jajjawo lwono ategeera abangereza be batta jajjawo lwono ategeera nange bajja kunzita novayo nolaba omuntu mz I'm very proud to be muganda enjuki zirwanyirira kabaka waazo naye gwe tosobola kera kumakya n'ogamba tukuwadde information yonna yonna stiru mayega mukyamukkiriza nga mumulaba ne mumuwuliriza n'omuwuliriza mayega mukyamuwuliriza n'olaba agakazi wano gagamba mbu gali mu National Unity Platform waliwo ogusajja ogumu gwe nsanze ku platform emu egamba mbu tukutte obwakabaka tubugasse mu struggle yaffe are you stupid? Are you stupid? Museveni yalwana natta abantu eruwero bayatta miliyoni mmeka n'agenda Masaka ng'akubye abantu obutayimbwa akubye atemye abantu ebijambiya akoze buli kimu naye baamusomera ddiiru nti the only thing is kuleeta kabaka wa Buganda kumujja ne Bungereza gye tuli kumuleeta yuwa n'aleeta kabaka wa Buganda n'amwegayirira kabaka wa Buganda n'agamba abantu beeruka yaawo simanya mukungwe simanya waw katonga kwe kumuyitako naye olutalo lwali lumulemye Museveni kati gwe atategeera bya bufuzi gwe alaba nga ffe bwe tuba tulwana olutalo lwa kabaka tulwana revolution intentionally kubanga abantu abapinga kabaka be bantu abapinga revolution yaffe mpuuga wabulidde ba mpuuga abo bwe baali baagala okutuyingizaamu okuvuma kabaka gwe atategeera bya kabaka tosuubira Kyagulanyi kuvaayo okugamba nti bannange bino bye twogera Kyagulanyi tajja kubyogera kabaka ye struggle yaffe njagala okubagamba osooka kukwata ki bw'oba nze ng'omusajja nzijjukira nga bwe nali nkwana omukazi n'omukazi wange afumba wane waka I have to win her heart nsooka kumukola ki kumuwangula mutima gwe omukazi bwe muwangula omutima gwe nekiwojjola mpeerawo kati therefore naffe tulina okuwangula omutima gwa Uganda omutima gwa Uganda ye Ssaabasajja kabaka wa Buganda anything that demonize him mumanye omuntu yena yena a demonizing Ssaabasajja kabaka wa Buganda oyo mulabe wa Uganda omumemba wa parliament yena yena atayogera ku Ssaabasajja kabaka wa Buganda either mumanye nti yalya oba atya oba musiru kati ffe mutugamba ate kino njagala kukibagamba mmenge yo gye mulaba mayega takyagikontrolinga era kye mulaba kye muva mulaba nga mayega agenda kudduka e Uganda naye mayega nkwegayiridde bwodduka e Uganda ne bwona agenda e Burundi ne bwona agenda e Southern Sudan tujja kukuno nayo hostegera yes ogyagamba omutima gwa Uganda gwe Buganda naye njagala okugamba as I'm talking to you abasajja bano baagala Buganda kugijjawo kati omutima gwa Buganda ye Ssaabasajja kabaka wa Buganda how sure are you singa Ssaabasajja kabaka wa Buganda aserera be bagenda okututeerawo ne bakuteerawo oyo Junju what do you expect Junju okukola ki okukogera mwe muleme okwesiriwaza ebintu bye tuliko bya ddala mbawadde information eyo yonna mbawadde omukyalo oyo mbabuulidde oyo mwami ndawula ndawula nkukuwoninga e Namibia awo kati tuge mu contactinge Interpol mu contactinge Namibian Home Affairs Ministry mu bakontactinge bonna mu contactinge oyo omukyalo oyo eyeddwaliro gyali muli sendingire messages kubanga oyo omukyala bawo omukyala gwe njagadde okwogera naawe njogere naawe nkubuulire kubanga mukyala gwe dokita ndawula ekintu kyoyina okumanya omusajja yakulekawo naawe okaddiye omukazi bw'okaddiwa bw'osussa emyaka ataano oba okaddiye fe abasajja aba agenda kunoonyayo kaana kato ate okimanyi bulungi bwe mubadde gundi mwakakomawo justin ku Thursday mwakomyewo ku Thursday wano
omusajja yali yawasa omukazi Uganda ayina n'omukazi Uganda. Kati nze mbadde njagala kwogera naawe naye kati weteekamu oluguni nze nkwagaza ki? Kati abaana kaba kukole ki? Kaba kukyalireko mbagambye mu demo ayina ennamba eyo damojizzemu wano yakatuuka agiwulire. Ayina ennamba eyo nga bagitayipinze njagala ennamba eyo ogizzeemu. Gikomyewo gwe ayina ennamba eyo nkwegayiridde gikomyewo oyo omukyala bamuyita Dokita Ndawula. Mumukyalireko n'eddwaliro mulikyalire Mayiga abo baakolagana nabo. Mayiga nakugambye tugenda kukukola ki? Luno luwatankudde Mayiga. Twakugamba peacefully tulage Kabaka n'owakana. Mayiga naye nkugamba nti nze enviza nkwata wano. Naye wano sirina ndowoozo ndaba. Siringa ggwe yeekubaddaayi. Mayiga nze siringa ggwe yeekubaddaayi ate nasala leerwe sikyayina kati kyentya. Oba okitegeera? Sikyayina kyentya. Kati nga mmaliriza. Eyo Mayiga mumaliriza bannange mwena mwena information yeeyo gye mbawadde. Kaakati mwena mwena mwawulidde ku kantu kano. Anita Mungu atabukidde ba minisita bagamba nti basusse okubungeesa olugambo olutaliiko omutwe na magulu ku babaka ba paalamenti ne paalamenti okutwaliza wamu. Legislation is done in the house. Speaker agamba nti kyewuunyisa okulaba nga baminisita abandi badde bassa amaanyi ku buweereza eri bannayuganda ate bagamala mu kuzunza lugambo nga bwe baakoze mu lukiiko lwa kabineeti gye baalumirizza ababaka okufuna enguzi ne balemesa ebitongole bya gavumenti ebimu okugattibwa. So when we hear members going to discuss and having idle talks in the cabinet that members are being bribed and I'm repeating idle talks. Mama Lususu njagala osembere wano ani akutte mu gundi yange ani abadde agikwata. Mama Lususu njagala osembere. Mama Lususu omumpembe Yoweri Kaguta Museveni afande Muhoozi njagala nawe osembere wano. Njagala okubakakasa nti bwe twali tuconstructing ekintu kino eky'okuteekako sanction twakibala. Ate Maama Lususu bw'oba ojjukira bulungi nze navaayo wano ne wavaayo wano ng'olimbalimba bassennyonyi ng'olimbalimba abantu ba paalamenti nti wano e Bungereza toyinaayo wadde akataasa k'ettaka. Maama Lususu wavaayo nga weekazaakaza n'ebyo bibuliiki bijiiki bye weekuba n'ebyo bisadolini bye weekuba n'ogamba if they deny me a visa to Bukedeya I will be shocked but if they deny me visa to UK I will not be shocked. Maama Lususu ne nkugamba wano abaana bo basomerawo olinawo amayumba n'abantu ge wabagulamu tubamanyi n'owakana. Kati Maama Lususu we baali bakuteekako sanction n'ogamba mutezikkwatako. Ne tukusiriikirira. Kati omumpembe Yoweri Museveni jjukira projekiti z'obadde wakola nazo. Kansuubire nti Mathias Mpuuga otuuse. Mathias Mpuuga previously nakugamba nti Museveni yatugamba nti gurupu ya Kyagulanyi yalina 40 eyo ngu yali ayogera. Nti gurupu ya Kyagulanyi nja kugimalaho. Ne nkugamba nti Kyagulanyi bwe yali aziika mwannyina yakugamba nti this time ye muyeekera. Ekyo kigamba abasinga mwakitwala lightly. Kyagulanyi bwe yali aziika muganda w'omuwala bwe yali eggomba yakugamba nti ye kati muyeekera. Meaning nti ffe gurupu ya Mpuuga yonna gye wakola yonna tugenda kugimalawo. Ndowooza olwaleero olabye nnambooze. Kaakati mwenna mwenna temumanyi sanction kye zitegeeza bwe baziteeka ku muntu number 3. Nga speaker. It costs a nation a lot. Chikostinge gwanga chinene nyo. Nabagamba chikostinga currencies. Dollar erinya. Pound erinya. Shares zirinya. Watch the gera. Kakati Museveni wabadde ayagala okwejjiramu ekintu kino.
yakwata mama rususu ne group ye because mama rususu yamusubiza ngaita mumpuga nti bagenda kusula nopu chova uli ya dini rubo wa sava ne dini rubo wa sava yali asubira mbwa agenda kufuna ku sente ezo kwe kwava yone nekavevenga nekagamba mbo nopu kasobolo jukuba nekajiteka kutaka my friend njagala okubaka kasa eno nopu ne people power ne chagula nyine group ye temusobola kakati Museveni wavuddeyo nokole ekiwandiiko eche kiwandiko kyonna kyonna mwalabye Museveni kiyakoze ngayagala oku instructinga IGG atandika oku investigatinga mama rususu yafuna ati ebintu ebyo kakati we yagenze okulabanga ekintu ekyo kubanga ayagala oku instructinga IGG inspector general of government kimuyambe keno ajaga mbaba zungu banange tulwanyisa echi afande muhozi watwiti nze gulo no gamba nti gwe togenda kuzibira liso ku muntu omubbi watwiti nze naye afande muhozi why did you remove that tweet afande muhozi I'm asking you why did you remove that tweet bwe mwatudde ne tata wamwe ne mwegeyamu ne mulabanga bwe mutandika okulumba mama rususu ne gurupu ye mugenda kubeeranga kyagulanyi mumuwaki mumuwa madala of which ya madala gachi agulanyi gali naturally kibanga omukyala nga yakwegombye anyway yosagala kugenda yo kibanga omusajja nga yakwegombye tebamala kumukuba miggo nze bwe nkwegomba ne kugamba nti nkwegombye tebamala kunkuba miggo obo oli awo nti daddy watch the gate kakati njagala okugamba Museveni kyagulanyi Robert Center mu Bobi Wine amadala age ye he was born omusajja Richi yavayo wano nakugamba naline Richi nga tutute ne kyagulanyi mu afuta pate nene nalabanga Richi nga akankana bwati buli muntu ye nene yajjanga okulaba ku kyagulanyi kati nno nga ye musajja watu ali mu kusimayiringa bali awo ne babi bali mu kusimayiringa naye abantu bonna bonna abajja imagine nange kagwe nsonyi nakenda okulaba nga nange nkola ki bali abantu bakikiki baliko aba abano bachichi era Museveni nakugamba nti kintu kyolwanyisa tokimanyi Museveni wandi baddoke era kumacha nokera kumacha no nogamba banange Bobi Wine please mbadde nkusaba onsonyi wenze nsigazaye bine bigambo byayogera kubasubuzi nogamba mbugo ogenda kulaba Katonda toyina wa Katonda jyogenda kulaba toyina wa Katonda jyogenda kubanga namboze ye yakugambye ti wakusanga muguru wakiri yajja kuddukayo nange Museveni kugamba tolaba nti mfubwa jinanyejjana wallahi nengeza nkusanga mujjana nze nzirukayo kati Museveni che wakoze no withdrawing egundi ewe mujiraba kamba gambe ekintu Museveni kyotamanyi Museveni bwe wado sayininga kubaluwa eyo ebbaluwa eyo Museveni okozesa nnyo iPad oba Apple laptops zokozesa za Apple ku Apple okwo kuliko Apple gundi kuliko njiteki kuliko app bajita DocuSign chiri DOCU stroke sign boji downloading application yeyo document hiyo naje bakusindikide ngeri mu PDF form bwogambo jitwalo bojitwala okujisaininga signature era kyovola banga signature jiriko wansi mugende mulabe document yeyo kati gwe bovayo Museveni nogamba document yeyo nkyamu there is something wrong with you of which there is something wrong with you mbaddeyo bana Uganda muddeyo mulabe document yeyo Museveni baji typeinze in a PDF file gundi oh ngambe simulabula okay kaka waliwo muganda ange gundi yagamba ntino simulabula kanku kamulekerawo kaandeke muganda ange waliwo muganda anga ngambe simulabula nenja galo kugamba Museveni na generation ejo dilingana yo nchamu nyo so njagalo kugamba echo nebo chi withdrawing fetu chimanyi bulungi ate Museveni chenjagalo kugamba bo okuvaawo bagenda kukuteeka ku bantu abalala gundi Mathaya Simpuga Nsamba your political career is gone
Mathias Mpuuga Nsamba, political career yo, miane yane emye. Joyce Bagabe Manga, mbadde nkusaba oje wetondere abana ba Nuupu, wetondere abantu ba People Power. Joyce Bagabe Manga, okyasobola okutambula n'ojja mu diaspora. Okyali mwana muto. You are such a very young, ambitious woman. Nze singa tuli mukyala anyway, you sijja genda yo. Mwemwe na mwena wali muka grupu ka Mathias Mpuuga, because Mathias Mpuuga, Museveni either ajja kukuwa obutwa oba bajja kukukwatira ojja kufira mu accident. Kino njagala mukiwulire. Mathias Mpuuga Nsamba mwa promisinga Museveni nti mugenda kumalawo Nuupu, mwa promisinga Museveni nti muina ba member of parliament bwe mugenda okuleta byonna byonna bibalemye. Mama Lususu bamutaddeko sanction. Mama Lususu olimu kwekwasa tayebwa, ate nakugambirawo omanyi weesiiga ebizigo n'obeera excited. Nakugambirawo nti ekyo ekifo kya tayebwa n'oli omukyala Nyamutoro. Nyamutoro agenda kuyingira parliament, bamuwe oba deputy speaker. So njagala okubawooninga mwenna mwenna, Museveni yabalemereddwa, I mean Bobi Wine yabalemereddwa, kati mulina okuzzaayo amafaranga ga Museveni. Failure to that, mugenda kukitegeera. Kati nga mmaliriza, njagala muntaagingire baganda bange bonna abeeyita Abanyarwanda. Bannanga I'm very very concerned ne baganda baffe abeeyita Abanyarwanda abali e Uganda. Baganda bange mwe abeeyita Abanyarwanda abali e Uganda, ekisooka njagala okubagamba, muli Bannayuganda. Newankubadde Museveni yabateeka mu constitution illegally, naye muli Bannayuganda. Mbadde mbasaba gwe alaba video yange eno ng'olina Omunyarwanda gw'omanyi, ekisooka, tewali nsi yonna yonna esobola kukeera ku makya n'egamba nti eamendinze constitution yaayo, oba Bungereza n'egamba nti eamendinze constitution yaayo etaddeyo the tribe of Indians. Kubanga mwa Abanyarwanda okubayita Abanyarwanda kibanga okugamba Indians. Abayindi bali mu ebika, Abayindi bali mu tribe, Abanyarwanda muli mu tribe. Abanyarwanda kibanga okugamba Ugandans. Abanyarwanda mukimanya abasinga Uganda muli Batuusi. Abasinga Uganda muli Batuusi. Abahutu ye tribe eyokubiri e Rwanda. Abatwa ye tribe eyokusatu. Abafumbira ye tribe yokuna. Naye njagala okubasaba mwenna mwenna, gwavaayo ng'ovevenga nti oli Munyarwanda. Era ogamba nti eranze mbadde nkusaba. Bw'oba tofaanagana ng'ono omuvubuka. Ono omuvubuka omulaba. Bano be Banyarwanda abeeyita abaki? Abalangira. Omuvubuka ono omulaba ayina video gye yakola. Kati muganda wange Gashumba, muganda wange Sewungu Gonzaga, toli mu gurupu y'abana abantu. Besigye, toli mu gurupu y'abana abantu. Kahinda Otafire, toli mu gurupu y'abana abantu. Era njagala okugamba gwe Gashumba, bw'oba ogenze mu bantu bano gwe bakuyita Muhutu, mbadde mbasaba, bwe muwulira tribalistic statement nga zikolebwa abavubuka Abanyarwanda, abantu be Uganda mbamanyi Abanyarwanda kye babakoze, naddala Abatuusi, ate si bonna. Bw'ojja Uganda osangayo Abatuusi abeeyita Abalaalo, bw'ojja Uganda osangayo Abatuusi abeeyita Abahima, bw'ogende Congo beeyita simanyi Abanyamulenge. Oba okitegeera? Mbadde mbasaba baganda bange mwe abali e Uganda nga muli Banyarwanda nga bwe mweyita, muveeyo mu disowninga abantu bano. Kubanga nze bwe mbeera wane Ireland we mbeera, nendaba omuddugavu nga nnyonoona eri Abazungu, nvaayo ne mmugambako. Kubanga mmanya nti omwana wange yagenda okubeera affected, omwana wange yagenda okumeera humiliated. Obuvubuka buno bwe mulaba, bw'ogenda okuwulira statement gye kaakola, buno bwe buvubuka obuli mu CMI, obuli mu SFC,
obukulamu abana baffe enjala, obusodomizing abana baffe, obubali empanka. Ono muvubuka ono gwe mulaba. Akozesa lotion n'ayingira omwana n'amulyemba empanka. Muwulire statement akavubuka kano gye kaakola. Muwulire statement yenu. Kuyo kulaba Abanyarwanda. Ng'oyo Abanyarwanda bakutemeto kyalina mu Nyarwanda gwe oyagala kulaba mu muggwanga Uganda. Amagezi genkuwa. Kera kumacha funa omuguwa gwo wetugwe ofe. Oba nywa obutwa bw'emmese ofe oveewo. Naye bw'oba okyaliwo ng'okyali mulamu wano Uganda. Nyongera okujjukiza nti Abanyarwanda we bali teri gye balaga. Oba oyagala oba toyagala. Ge magezi genkuwa gokka. Eno komenti evudde kubamu abayita ba food soldier. Abaleekaanira ku social media abalowooza nti bayinza okyusa obukulembeze. Through social media. Kyendowooza nti kikyamu obukulembeze tebukyuka na bigambo, kuvuma, kuwemula, kusosola mu mawanga na bisigadde. Owulira wagambye, tuvuma, tusosola mu mawanga. Naye njagala owulirize audio eno ng'eggwako. Njagala owulire vidiyo y'omwami ono ng'eggwako. So bano abayita ba food soldier, badayi hadi simanyi babiki, be bano. Era abasinga obungi mbamanyi abasinga obungi babeera bweru gye baleekaanira era ogenda owulira mbu ali kata era ogenda owulira mbu simanyi aliwa nsaba mubantagingire by the way mubataginge eno information ebatuukeko bano ba balista timo simanyi ba Saddam Makebe simanyi ba Umaru Kiseka simanyi baani bangi mubataginge information eno ebatuukeko njagala okwebaza omukulu jobless billionaire mukwano gwange omulimu gw'okola okuyigiriza n'okusomesa ba food soldier abeyita ba food soldier in fact da abeyita ba food soldier nze nabadde simanyi nti munene naye nahakutegeera nti munene omulimu gw'okola so nkwebaza jobless billionaire weyongere weyongerere ddala okubasomesa n'okubayigiriza in fact nange nakwegasseeko kati era buliwo osomesa ntaginga tubasomese bayige nti amawanga tekyetaagisa kusosola mu mawanga kulyoka kukola ki kukyusa bukulembeze nedda ate weewunye gwagamba nti ogenda oyagala goba Abanyarwanda simanyi mu Uganda simanyi oba gwani ayagala obubagoba naye weebuuze bwe bagenda osigala wa kubanga ebyenfuna ebisinga biyimiridde ku bo bayina ente ente bimeka byevaako evaako omuzigo evaako amata evaako ennyama evaako amaliba evaako amayembe kati kati bizinesi meka z'obose gwagamba okuzaayo Abanyarwanda be basinga okuwa omusolo kuba be basinga okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi wano mu Uganda yes so be basinga osomesa abaana mu masomero ag'ebbeeyi kati bwoga nti ogenda goba Abanyarwanda gw'osigale wa so twebaza abantu mwenna ababeereddewo Abanyarwanda okubeera mu Uganda n'okufuna eddembe n'ababalwaniridde omukulu Frank Gashumba webale nyo Ssebo webalye eddala omukulu Ssewungu Nalebo Ssewungu webale nyo webalire eddala n'abalala bangi be tutagenda kumenya era netusiima n'amawanga amalala ife ng'Abanyarwanda kakati eyo vidiyo sijja gimalayo Onalewo Ssewungu Gonzaga. Erinnya lyo ndiwulidde ng'ono omwami alimenya. Mbadde nkusaba okole ekintu nga Onalewo Nambooze kye yakola. Onalewo Nambooze yagenda n'adisowuninga Mathias Mpuuga. Onalewo Ssewungu njagala mumuntagingire wano mukamusaliremu. Onalewo Ssewungu abantu aboogera tribalistic statement beesiba kuggwe nti obalwanirira babeerewo. Si kibi okulwanirira Abanyarwanda okubeera e Uganda. It's not a problem. Naye Honorable Ssewungu Gonzaga. Please. Tugenda kutandika okuyisaamu eggaali. Ekirala. Nga njagala okuva ku statement yenu. Mwe baganda bange mu Abanyarwanda. Ekisooka temuli Banyarwanda. Honorable Ssewungu okimanyi bulungi. Abahima we babeera ba Museveni we babeera. Tebasobola kukusembeza. Ne bw'ovuga Ekinyarwanda ngaki. Bakuyita muhutu. Mathai gundi ani gwe ani Gashumba.
Gashumba ate gwe nkumanyi bulungi. Nkumanyi bulungi nnyo. Gashumba oina certificate ye ya senior 4 okuva mu Aga Khan Masaka Secondary School eriko Kasumba. Toliko nti gwe Gashumba. Kati baganda bange mwe mwe namwe nabali mbonya abeyita abanyarwanda. Saagala bana Uganda ebizibu bye muulidde. Mwe mweyita abagagga. Mwe mututte buli kimu. Naye si mwe mwenna. Honorable Nambooze yagamba nti weewuunya omunyankole gwe bakwata ne bamugamba atunde ebinyeebwa. Ne bakutambuza Kampala ye naye namba oli mu kubega Baganda. Bwe mugende eyo gye mukleyiminga gye muveeyo embalala, tewali kantu n'akamu konna. Mbadde mbasaba. Bannange temuleeta tribe olutalo mmwe ever since we mubadde mu mubeera bwe mwali e Rwanda ekyabajja e Rwanda gwali kulwana bwe mwagenda wano mwakuba ennyonyi ya gundi ya byalimaana kati e Uganda musuubira nti naye wagenda kubeerayo genocide murabeesha nkiddamu. Bwe muba musuubira nti e Uganda mu Abanyarwanda wagenda kubeerayo genocide murabeesha. Olunyarwanda tulavuga Ekinyarwanda. Kwa mukiwulira. Naye njagala obbagamba bwe muba musuubira nti wagenda kubeerayo genocide murabeesha. Ate njagala okubakakasa nze nali ngenzeeko e Rwanda. Ate internet olagawa naawe. Nange internet tongira naawe. Kangire mmalirize. Mu Abanyarwanda abali e Rwanda. Abali e Uganda bwe mugende e Rwanda mulaba bannammwe tebabaagala because baba kimanyi mubadde n'abantu abagezi bali abe e Rwanda babatuula ku mitwe kyovolaamu ababeere e Rwanda bwe mugende e Rwanda tebabaagala kwa mukitegeera kaakati mujje tutereeze eggwanga lyaffe baganda bange saagala kusukka waawo okitegeera doririsanyu bagambe nti baba balowooza nti e Uganda wagenda kubeerayo genocide murabeesha. Murabeesha. Oba kitegeera. Baganda bange Mayiga mubabuulidde mutegedde Ssaabasajja Kabaka wa Buganda abantu abamuliko kati mutandikira awo. Mbaagala nnyo bannange mbaagalira ddala saagala kusukka waawo. Salaamu alaikum. Naye nga sinnagende namba gye nabawadde oyo omukyala mumukyalire bulungi. Omukyala oyo Dr. Ndawula mumukyalireko mububuuzeeko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.